okukkiriza kuba mu kuwulira okuwulira ekigambo kya Kristo. Bye tusoma mu bbaluwa Pawulo omutume yawandiika ab'eRoma. Abooluganda, kasita oyatula Omukama Yesu Kristo Mukama wako ate mu mutima gwo n'okkiriza ddala nga Katonda yamuzikiza mu bafu, olirokoka. Okutukuzibwa omutima guteekwa okukkiriza okulokoka, akamwa kateekwa okwatula. Anti ekitabo ekitukuvu kigamba nti buli yenna amukkiriza taliswala. Tiwali nno njawulo oba Muyudaaya oba Mugereeki, anti ng'Omukama wa bonna ye y'omu. Mugagga bonna abamukoowoola tabajuza, anti buli yenna alikoowoola erinnya ly'Omukama alirokoka. Naye balikoowoola batya gwe batakkiriza, ate balikkiriza batya gwe batawulirangako? Bawulira batya awatali ayigiriza? Baliyigiriza batya wabula bepo nga batumiddwa? Nga bwe bawandiika nti ebigere byabo abalangirira eddembe, abalangirira ebirungi nga bisanyusa, kyokka waliwo abatagondera evanjiri. Anti Isaaya agamba nti, ayi Mukama, ye naani yakkiriza bwawulira? Awo nno okukkiriza kiva mu kuwulira, okuwulira ekigambo kya Kristo. Naye abange tibawuliranga. Manyanga eddoboozi lyabwe lyabuna mu nsi yonna, ebigambo byabwe ne bituuka ku nkingi z'enkulungo y'ensi. Ebyo Omukama y'abyogera.